Eddie Kenzo avuddemu omwasi avuddeyo jiyekwese Eddie Kenzo avuddeyo n'agamba nti nno temwerabira okugenda ku kivulu ky'abassebunnyazi olunaku olwaleero wali ku Hotel Africana era nga Raymond Namakula ye konsati ye ey'omwaka guno 2021 gy'akoze tetumanyi oba anaakola endala naye yeesoose mu mwaka guno Eddie Kenzo kino ekintu singa abadde musajja mulala teyandikikoze Naye Eddie Kenzo obalwa kuba nti nno yakkiriza okukyawagana kubeerewo n'akkiriza n'okukkiriza nti omukazi yamukyawa kyekyo lwaki akoze ekintu kino omutima gwalaze kiraze nti nno akyayagala Raymond Namakula ate era nga amwagalira ddala ebyensusso agambye n'okugamba nti nno bw'ogenda mu kivulu kino ekya The Ssebunnyazi Raymond Namakula ne Hamza Ssebunnya ogenda kuba ogulidde amaalo musuuza ettooke ogenda kuba omugulidde omugaati gw'anaalya enkya kale n'olwekyo kye nkusaba genda mu kivulu kino obeereyo Eddie Kenzo bwatyo bw'alagidde abantu olunaku olwaleero kino ekintu basajja batono nnyo abakikola ate imagine akikoze ku Valentine's Day nga tannafunayo mwagalwa kitegeeza nti nno buno obubaka alinga abutuusa ku Raymond Namakula nti nno ye newankubadde ali eyo mu bassebunnya ye akyamwagala nga Raymond Namakula ne Eddie Kenzo ne Amal Musuuza ne Maya Musuuza nga famire yonna bwe yali Eddie Kenzo ye akyayagala Raymond Namakula ate era ng'amwagalizza ekivvulu kino kibeere nga kiyitamu bulungi abantu bajje mu bungi kale kwegamba okweyagala kubeerewo mu kivvulu kino nga bw'agambye nti nno tweyagale n'ateekawo n'ekifaananyi ky'ababiri bano nga beekutte mu kiwato Hamza ne Raymond Namakula Eddie Kenzo akoze ekintu eky'obuvumu obw'ekitalo era nga alaze nti nno musajja Oli ku Uganda News Updates, kyoba olina okunkola nyiga akagambo subscribe, okommentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo mwebale ddala, sigadde nsero kya malowooza. Jukira nti okubanguyiza okubeera nga mulaba mangu video zange wano ku YouTube. Natandiseewo program gye bayita ebiriwo. Ogenda ku YouTube osaachinge ebiriwo oba ebiriwo latest. Ojja kuba obifuna bulungi nnyo, ojja kuba olaba video zange nga ze zisooka waggulu.